Okulwanagana kukyagenda maaso wakati w'amagye aga DR Congo nga bayambibwako amagye aga FRDC nga balwanyisa abayekera aba M23. Amawulire agava DR Congo gagamba nti okulwanagana kukyagenda maaso era abayekera aba M23 baagala okuwamba kumpi n'ekibuga ekya Goma. M23 yawamba bunagana era byakakasibwa abakulu abakulembeze aba East Africa mu meeting eyakolebwa e Nairobi. Abayekera aba M23 bewera obutava mu kitundu kye bawamba era bagamba nti bekakasa nti ensi yonna emanyi ekituufu ekiri emabega w'okuwamba bunagana. Akulira ekibinja ekyabayekera aba M23 Major Willie Ngoma agamba nti atatidde amagye agagenda osindikibwa abakulu bano aba East Africa, eggye eryawamu erya East Africa eryessaawa yonna gandisindikibwa okugenda e DR Congo. Tujukira nti amagye gano aga East Africa gamaze ebbanga wano mu Uganda nga gatrainingibwa abakulu abamu aba UPDF era nga beetegekera olutalo luno olugenda maaso okuba nti aludi e DR Congo. Amagye aga East Africa gagala buli muyekera yena ali e DR Congo okuwanika alekulire aweyo ebyokulwanyisa era aweebwe ebibonerezo. Wanga si kyo nga tebakkiriza okuwanika bandibanga bajja kubanga babakolako. Major Willie Ngoma yabuuziddwa obanga tatidde amagye aga East Africa agagenda okuba nti essaawa yonna gagenda e DR Congo. Yabanukudde n'agamba nti sitidde era amagye agayinza okuba nti gajja ganditegeera ensonga lwaki tulwana era bandikomekerezanga bakwataganye. Bwatyo Major Willie Ngoma we yabazeemu era n'agamba nti okuvanga amagye aga M23 gawamba bunagana mpaka kati tebalire kulira era tebasobola vaayo mpaka nga gavumenti ya DR Congo ekkiriza okuba nti bakola ebyo bye bateesaako nga abayekera aba M23 ne DR Congo balina bye bateesaako era baagala okuba nti ebintu ebyo bikolebwa eba si kyo bakyawambira ddala. M23 ku makya g'olunaku olwaleero eguddewo boda ya bunagana okukkiriza abanoonyi b'obubudamu abaddukira wano e Uganda okuddayo bagezeeko kuba nti bakola emirimu gyabwe oba obulamu obuddemu butambule naye nga ekitundu ekyo kifugibwa abayekera aba M23. Tujjukira bulungi nti wayiseewo wiiki namba nga abayekera bano aba M23 nga bawambye ekitundu kino ekya bunagana naye nga basalawo olunaku olwaleero bandize abanoonyi b'obubudamu abaali nga baddukira wano Uganda baddeyo basobole okuba nti batambuza obulamu era nga bino abanoonyi b'obubudamu bye Bogedde nga bazeeyoko ku ttaka lyabwe e DR Congo bunagana. Kandi dufite imyaka nta kibazo batwakiriye neza batubwiye ngo dutahe nta kibazo aborogara hano aho ngaho babwiye ngo dutahe nta kibazo tubaze dushaka amahoro nta kibazo amahoro bareke ntitwana abantu babone gutahuka nta kibazo kicaho abaturage bari gutinya ngo nuko kubatekereza ngo ati wenda hari abazabahohotereye bityo hari icyo giterambere cy'impungenge niko wenda cy'ingabo za gavumenti yakuzagaruka hanyuma akarwana sahane twiganje umuturage mbuze kandi umutekano ntacyo akudutwara turi kuza tukabohoza tukagaruka nta kibazo cyabo ariko hari n'abatashe kubera imibereho mibi bari barimo ari bunagana aho bahungiye akaba ari nta yandi mahitamo bari bafite kitameze ntaaturaramba ayo waje nko muzi uko hariya amafaranga kandi ufite iyawe nzu ubwo twinzarira duce nda twashobora kuryama hanze nkwa iriya mvura n'abana bari kurwara